gisimbe okwetoloola akannya ke wasimye n'oluvannyuma ogyetolooze essanja oba ebireka. Omutendera oguddako gwakusibako emiti gino ginywere. Tukozesa ebyayi n'essanja. Tusiba endagala zino nituzeetolooza ekinnya. Kiba kigenda kuba kikugira ettaka lino tugenda okuyiwako. Kubanga teriyiika mu kinnya kino okujjuza kino ekinnya. Kuba kye tusinga okwetaaga mu kinnya kino. Ebintu bye tugenda okubanga tuteekamu biri ebigenda obuvundiramu wakati. Si ttaka lino okujjuza kali akanya. Tetulyetaagamu biri eri mu kinnya. Kyensonga lwaki osobola okukozesa emiti nga giwerako oba ng'ofunye emiti. Osobola ogisimba nga giri kumu kumu w'egiti. Kati nze mbuuza ebyensanja mbisuubira okukala nga wayiseewo ekiseera buli lwe likala nina okuzzaako oba bwe kiba kiwedde nga nasiba lumukyala bwekuleka nga oyagala okkizimbulula oddemu no bwekikole bupya then oba otuza tiyena akavundira ayina engeri gyakwatamu lino ettaka eriba nga liri wamu era we wayitawo ekiseera ojja kwekulaba nga ettaka lino terikyatambula ale lino essanja werivunda diongerako ne ku bugimu ensonga ki kitwaganya okozesa ekintu nga kivunda kisobola okuvunda ne kyegatta mu ttaka okusinga okozesa oba obukutiya oba obuveera kakati nga tumaze okukola ekinnya kino tumaze okiziyiza bulungi nnyo we tukikoze tugenda kuddako omutendero gw'okupima ennimiro yaffe wegenda okuyita bwe tugenda oyiwa ettaka lye tumaze okutabulamu ebigimusa okutabula ettaka lino tugenda bbanga tukozesa ettaka eri awaggulu ebayita topsoil ettaka eggimu eddungi kati tugenda bbanga tukola ebitundu bibiri mu kimu oba ratio eya 2:1 kati ebibiri bino byeby'ettaka kati ekimu kyekya ebigimusa ne wano ebigimusa bye tugenda okukozesa bye bino ebya binakavundira bw'obanga okozesezza obugaali oba wirubaalo bwe ziba bbiri ez'ettaka n'oteekamu eyekigimusa emu kati bw'obanga okozesezza bbaafu era wootyo bibiri ku kimu ebitundutundu bibiri ku kimu kati ate waliwo engeri endala ettaka lino kisinzira w'olijje kati ettaka eribanga gimu nga ddungi eryokungu osobola okuteekamu ebigimusa nga si bingi kati eribanga ettaka nga kalu nga bbi ofuba okulaba nga ebigimusa byebyo by'oteekamu ebimala bwekiteesikisaamu ebigimusa bino bisobole okuba nga byongera biriikiriza ettaka lino eritali gimu kati fe netukozesezza eggaali 5 ez'ettaka n'eggaali 4 zino ez'ebigimusa zandibadde eggaali 8 ez'ettaka tukolera eggaali 5 ez'ettaka olw'ensonga tettaka lyaffe lye tukozesezza wano bi tuli mu kifo ekitali kirungi nnyo sooka senga tuba tukozesezza eggaali 8 ng'ekibadde nakavundiraffe aba mutono nnyo aba tasobola kuliikiriza lire ettaka tuba twagala ettaka eggimu obulungi ate n'ekirala obanga ettaka libadde ggimu nnyo n'oteekamu eggaali zino 4 ate era kiba kingi nnyo kati oba olina okuba nga obalansinga ng'ogeraageranya ettaka liba ggimu nnyo toteekamu nakavundira mungi ate nnyo osobola okukola ekitundu ky'eggaali ettaka liri eri eggimu mu ggaali ebbiri ezaaki ez'ettaka twagala ebigimusa bino bibeere nga byetabula bulungi nnyo n'ettaka lino kati ettaka lino gy'okomoditabula ennyo n'ebigimusa bino ebigimusa bino bigenda byemulungula mu ttaka liri niba nga bisobola okukola ekintabuli ekirungi likolera ddala ddala kye twetaaga nga difunye bulungi nnyo ekigimusa so senga otabulako katono n'omala ojja kwekalanga ebigimusa obirese byokka n'ettaka nga liri lyokka ojja bba nga tolina ky'ofunyeemu so kyensonga lwaki tulitabulira ddala sobole okukakasa nti ddala ebigimusa byetabudde bulungi nnyo naki n'ettaka kakati tugenda kuddako omutendero gw'okupima obugazi bwe tugenda olimirako tupima fuuti 3 okuva ku kinnya kino bawa ne tuli wafunda osobola okupima fuuti nga 4 kisinzira obugazi bw'akafo k'olimu naye nga tekiteekedwa bba kigazi nnyo tukola ekinene ennyo ate lisireka zibeere fuuti nga 5 ndowooza awezityo wonaaba ng'okoze ekintu nga kigazi nnyo nga kigazi ebigimusa bino tebijja sobola kutambula kuva wano kugenda kuliikiriza biri ebisembayo ebyo ebirimu ebisembayo ebyo tekijja kukuyamba mu kifo ky'okola ekintu ekigazi ennyo okolamu ekirala ekyefaananyiza ne kino
Ekiraba ne tubanga osobola okukola obulimi obwo nga buwerako bwe buti mu kifo ky'okukola obuntu nga bugazi nnyo. Ekiraba ekigazi ennyo tekituyamba. Kye tusinga okwagala ebigimusa ebiri muno birenga bisobola okutuyamba n'amazzi ge tuyiwamu nga tumaze okupima ennimi yaffe egenda oyita tugenda bbanga tuteekako bbulooka zaffe. Oba olina amayinja osobola okukozesa amayinja. Oba olina bbulooka nga ffe tulina bbulooka tugenda kukozesa bbulooka zaffe. Tubeere nga tuziteekako ze zigenda bbanga ziziyiza ettaka lyaffe lye tugenda olimako obutatwalibwa oba obutasaasaana. Kati bwe tuba tuzimbako zino bbulooka wantulekawo agaapu. Nga lwaki gaapu eno tugirekawo? Nti omuntu asobola olinnyawo n'atalinnya mu nnimiro eri n'akola ki? N'aba ng'asobola otuteekamu ebintu biri eri. Ekiddako nga tumaze okuziyiza bulungi ennimiro yaffe eno, ekiba kiddako kiba kyakujjuza nnimiro eno n'ettaka lye twalabye wali eri nga tutabula. Bwe tugenda olimira ebimera byaffe. Kola engeri ya ekiswa ti amazzi gabeere nga wofukirirawo ti amazzi gasobola okukka bulungi mu ttaka telina ba flat kuba bino ebirime byaffe tebyetaaga amazzi galegamye mazzi we galegama tegaba malungi tegakola bulungi kimera so kyetaaga ennimiro n'ogikola ng'egulumiddemuko amazzi gasobola okuba nga gayitamu bulungi n'ekirala okulabirira ebimera bino ng'ennimiro eriweeti kiba kyangu nti oba osobola otuuka buli wamu okwatawo n'okuulamu omuddo n'otereeza buli wekisaanidde n'ekirala olina ogikola nga omukono gwo gutuuka wakati ku kinnya nga woba ng'oyimiridde wabweru waayo osobola okuba nga osobola otteeka ebintu bino muki ebisasiro biri bye tugenda okukozesa munda muno ebikuta byo obusaabu obw'enkoko obusaabu obw'ente ng'osobola okuba ng'obuteekamu muno nga tolinnye mu nnimiro eno so bw'okolanga ennimiro eno nga ngazi ojja kuba olinnya muno kye tutaagala olinnya mu nnimiro eno osobola okwonoona ebirime n'ekirala bw'olinnya mu nnimiro eno ettaka ly'ekkatira ne liba nga amazzi tegakyasobola yitamu bulungi nnyo okuva wano ate amazzi gaba tegasobola yitamu okuva wano ebigimusa oba ebirime biba tebisobola kufuna bigimusa okuva kuki wano ku nnakavundiro ono ensonga lwaki tetwagala omulimu oba olima mu nnimiro eno okole ki okugirinnyamu tuba twagala nga buli kyonna ky'okola kukola ki ng'obikolera wabbali waayo nga togirinnyamu ensonga lwaki tuteekawo ne kaana akakubo oba oleese amazzi go ng'oyagala oyiwa muno osobola okulinnya wano n'oyiwa muno amazzi go oba oleese nnakavundira ng'oyagala okuteeka muno osobola okulinnya wano n'otalinnya mu nnimiro n'oteekamu nnakavundira oyo kiba kitukolera bulungi nnyo okukuuma ennimiro yaffe eno nga nnyonjo ng'osobola ogikoola n'engalo zo oba n'akakumbi naye nga togirinnyeemu. Bw'omala okutuuma ettaka lyo bulungi olwo ng'oteekateeka ekinnya kya nnakavundira anaaliikiriza ebirime by'ogenda okusimba. Obudde bulijjo bwe butusalako ku mulundi ogunaddako tujja kuyiga okusimba enva ku nnimiro eno n'okuzirabirira okutuukira ddala we tunzikungulira ne tuzifunamu amagoba amangi.